tukutabaza, tukusinza, tukutendereza, tukugulumiza, agulawo ne watabagalawo, atukolera ebikulu n'ebyamaanyi, atugabirira, atugulira olujjo olunene ennyo omuntu yenna lw'atayinza kuggala. Weebale, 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 weebale. Olw'essanyu, weebale olw'obugabirizi, weebale olw'amafuta, weebale olw'ekisa ky'otuwa, weebale kubanga otwongerayo, weebale kubanga otwambaza amaanyi, weebale kubanga otwetoolooza olugo olw'omulimu, weebale kubanga otuzza buggya, bw'ateeka ebigere byaffe ku lwazi, weebale atuwa amaanyi okuwangula, weebale atufukako amafuta, weebale atuzza obuggya, weebale ateme kuba watali kkubo, weebale agulawo ne wataba. Yegwe Katonda wa Ibrahimu tukusinziza, oli mulungi, olina amaanyi. Linnya lya Yesu, weebale olw'obugabirizi, weebale olw'emirembe, weebale olw'essanyu. Amen. Mikwano gyange, mbalamusizzaako mwenna gye musinziira okutulaba n'okutuwuliriza. Ekitiibwa n'ettendo tubiddiza Mukama. Amannya gange nze Yiga Peter Abyokya, tuliko House of Victory e Kasubi. Ekyo tukyebaliza Katonda. Twasoma ekyawandiikibwa luli ekiri wano mu kitabo kya Matayo essuula bbiri. Soma Matayo essuula bbiri okuva ku lulimi olusooka. Awo Yesu bwe yazaalibwa mu Beserekemu eky'Ebuyudaaya mu mirembe gya Kerode Kabaka, laba abalaguzi abaava ebuvanjuba ne bajja e Yerusaalemu nga bagamba nti ali ludda w'oyo eyazaalibwa kabaka w'Abayudaaya, kubanga twalaba emmunyeenye ebuvanjuba ne tujja okumusinza. Kerode Kabaka bwe yawulira ne yeeraliikirira, era n'ab'e Yerusaalemi bonna, n'akuŋŋaanya bakabona abakulu bonna n'abawandiisi ab'abantu n'ababuuza nti Kristo alizaalibwawa. Nabo ne bamugamba nti mu Beserekemu eky'Ebuyudaaya, kubanga bwe kyawandiikibwa nnabbi bw'ekityo nti, naawe Beserekemu ensi ya Yuda, toli mutono mu balangira ba Yuda, kubanga afuga aliva mu ggwe alirunda abantu bange Isirayiri. Awo Kerode n'ayita abalaguzi kyama n'ababuuliriza nnyo ebiro emmunyeenye bye yaakamala okulabika, n'abasindika Beserekemu n'abagamba nti, mugende munoonye nnyo mulabe omwana bw'afaanana, naye bwe mumulaba naye bwe mumulabanga ne mujja mumbuulira, nange ndyoke nzije mmusinze. Bwe baawulira kabaka ne bagenda, laba emmunyeenye eyo gye baalabira ebuvanjuba n'ebakulembera n'ejja n'eyimirira waggulu omwana w'ali. Baalaba emmunyeenye ne basanyuka essanyu lingi nnyo, ne bayingira mu nnyumba ne balaba omwana ne Maliyamu nnyina, ne basumulula ensawo zaabwe ne bamutonera ebirabo bya zaabu, obubaane n'omugavu. Katonda bwe yabalabulira mu kirooto baleme okuddayo eri Kerode, ne baddayo ewaabwe mu kkubo eddala. Laba bwe baamala okugenda, malayika wa Mukama n'alabikira Yusufu mu kirooto ng'amugamba nti, golokoka otwale omwana ne nnyina oddukire Misiri obeere eyo okutuusa nze lwe ndikugamba, kubanga Kerode ajja okunoonya omwana okumutta. Naye n'azuukuka n'atwala omwana ne nnyina ekiro n'agenda e Misiri n'abeera eyo okutuusa Kerode bwe yafa. Ekigambo kituukirire muka kye yayogerera mu nnabbi ng'agamba nti, nayita omwana wange okuva mu Misiri. Awo Kerode bwe yalaba ng'abalaguzi baamuduulira n'asunguwala nnyo. Katonda wa Ibulayimu, tukwebazizza olw'ekisa kyo n'amaanyi go ageegatta wamu naffe n'ekisa ky'otuwa buli kaseera, mu linnya lya Yesu, amiina. Bayibuli bw'eba esomesa egamba nti, bwe mulimanya amazima n'amazima galibafuula ab'eddembe. Kino kitegeeza bwe kiti, tewali kintu kyonna ku nsi kisobola kuleeta mirembe eri obulamu bw'omwana w'omuntu. Ekigambo kye bayita ddembe
kina cheje chekwese. Mm. Waliwe njau wakati we dembe. Mm. Na akalembe ekereza. Mm. Mm. Akalembe ekereza kafana na n'omuntu ayegamye mu kisikirize. Mm. Abali mukalembe ekereza. Mm. Noyegama mu kisikirize tosobola kutuga amanti oli safe. Mm. Kubanga ekyo kisikirize. Mm. Ekisikirize oba kya muti oba kya nyumba yogera ku kisikirize kyonna. Mm. Omuntu mwe weewogoma muba mwe weggama. Mm. Weggama omusana. Mm. Weggama enkuba. Mm. Kati menaba mpulira osubwa toli mwana muto nnyo mpozi kisinzira n'amawanga. Mm. Nene waffe mu Uganda mu Afrika oteekwa okubanga wali weggamyeko enkuba oba n'ogyeggama ku lubalaza. Mm. Enkuba eneggame ku lubalaza. Mm. Kale nze kanjogerenze kubanga najeggamako emirundi egiwera. Mm. Kati kisinziira. Mm. Enkuba etandikanga ya bulijjo. Mm. Ne weggama ku lubalaza. Mm. Ogenda okulaba ng'ate efuuwa eva eno gy'otunudde. Mm. Neekukuba n'oba ng'ate akoze eki ateggamye. Okwewogoma kwonna okweggama kwonna. Mm. Omuntu ne weewogoma wansi w'omuti. Mm. Kibuyaga bwa atuuka n'akusanga. Mm. N'akukuba. Mm. Oba ekisiikirize ne kikyuka. Mm. Ogenda okulaba nga bali weewogomye kakwokya. Mm. Enkuba n'ekukuba. Mm. Kubanga weewogoma bwewogomi. Mm. Kati okwewogoma kuleeta y'akalembeekereza. Mm. Akalemberembe. Mm. Sente tezireta mirembe. Mm. Obugagga tebuleta mirembe. Mm. Obukulu, obufuzi, okubeera w'amaanyi mu magye. Mm. Okubanga oli mayinja bakutya. Mm. Tekireta mirembe. Mm. Eyakafa bamuyitani? Jeno. Ogamba jeno. Jeno kuteesa. Yabadde gundi ono owa poliisi yali jeno naye ng'ate yabadde assistant. Mu polisi erinnya likuvuddeko kale alokechi bwekiti naye kwe kakikye tuleeta. Mm. Abadde mujasi mutendeke. Mm. Mukulu mu magye. Mm. Bwe boogera enfaaye. Mm. Yange. Mm. Yagize buzine bamwate manya kakuloti naye bwe boogera olutalo. Mm. Bwe yalwana Somalia. Mm. Nabadde ndaba obutambire nga kisoboka omuntu okuwona amasasi ago. Mm. Waliwo ebimbi balaga ng'aduumira musonge. Mm. Aya musonge. Mm. Ati bw'olowooza abaduumizi. Omuntu nga weegomba okubeera omusirikale. Olowooza nti bo bajeno balina eyo gye babeera. Kumba okubeera jeno yennyini yabeera wali ng'abaduumira. Aya musonge. Kati amasasi ago. Naye nga baagamba musonge n'eri naye wali aduumira. Mm. N'oli naye agamba aya mukole eki okutuusa bano bakola wizidro. Bo ne bakola batya ne badduka. Kakati ekyo kitegeeza ki? Ebyo byonna naye kati naye n'afuna akaseera akazibu. Mm. N'agandi ne bagakuloa kakuloti. Mm. Kamugenze mu mutima. Mm. N'agamba mukyala we omukamba kabubake. Mm. Amakulu gaakyo ge gano. Mm. Omuntu yenna waliwo w'asobola okutuuka. Mm. Ng'omukka abaka mubake. Bwe kiri. Ng'emirembe abaka mibake. Bwe kiri. Ng'essanyu abaka bake. Bwe kiri. Naye nga bw'omutunuulira. Mm. Abagagga balwala kansa. Mm. Ate. Abasawo abakugu ne babawa n'ennaku. Mm. Bamugamba nti okusinziira kansa ono kwakuliira. Mm. Olina emyezi munaana. Mm. Naye n'atambula ng'akimanyi nti ensi njiinako emyezi emeka. Abanga nti kati kansa bakoze kye basobola. Mm. Naye yatuuka wano. Mm. Tacyasukka myezi munaana. Mm. Mutegedde kye ŋŋamba? Yes. Kakati kiki enjagala okwogera? Bayibuli bw'eba esomesa egamba naye bwe mulitegeera amazima. Mm. N'amazima ago gali bafuula ab'eddembe. Amakulu gaakyo ge gano. Mm. Omuntu yenna. Mm. Ayina emirembe. Mm. Okusinziira ku mazima g'amanyi. Mm. Omuntu yenna essente tezireeta mirembe. Mm. Kino kitegeeza bwe kiti nti waliwo omuntu gw'oyinza okulaba ng'alinga atayina. Mm. Ng'alinga ayisibwamu amaaso. Mm. Naye ng'ate emirembe gy'ayina. Mm. Gy'abantu lukumi. Mm. Lwaki? Kubanga ayina engeri gy'ategeeramu. Mm. Mukama Katonda we. Mm. Katonda atubanja. Mm.
okukyusa endowooza yaffe okutuukira ddala ku kigera ky'okumutegeera n'okutegeerera ddala amaanyi ge n'obutuukirivu bwe n'okutegeera ddala kikyali. Pawulo kyava asomesa n'agamba bw'ati nti njagala nkutegeere ntegeere n'amaanyi agaakuzuukiza mu bafu. Kakati njagala wabeewo omuntu atunuulira bino. Ekisooka, omwana gwe bayita Yesu azaaliddwa naye omwana gwe bayita Yesu bw'amala okuzaalibwa Kerode n'akitegeera nti waliwo omwana ayitibwa Yesu akoze eki? Kerode n'atandikirawo okunoonya omwana gwe bayitaani Yesu. Omuntu yenna alina okutegeera kino, sitaani talekangayo okunoonya Yesu. Mutegedde kye ŋŋamba? Ate sitaani bw'aba anoonya Yesu, amakulu gaaki anoonya ggwe? Kubanga Yesu sitaani talina ky'ayinza kukola Yesu. Era takyagenda mu ggulu kunoonayo Yesu kumuzza ku musaalaba. Naye anoonya Yesu ali mu ggwe. Amakulu gaaki anoonya ggwe? Naye bw'aba nga ggwe akunoonya, takusobola okujjako ng'akwawudde ng'oyawukanye ne Yesu. Ate sitaani tasobola kukwawula ne Yesu okujjako nga ggwe kennyini osazeewo okwawukana ne Yesu. Ntegedde kye ŋŋamba? Kakati njagala kuleeta ebyawandiikibwa bino ng'ekyokulabirako. Ekisooka, ono omusajja omukyala gwe yali ayogereza azadde omwana ow'obulenzi amuzaalidde mu nnyumba ye, amannya ge bamuyita Yesu. Bwe nali ntandika essomo lino nakozesa omutwe ogugamba ekyenkomerero mubenga n'amaanyi mu Mukama waffe ne mu buyinza obw'amaanyi ge, kubanga tetumeggana na mubiri na musaayi naye n'ab'obuyinza n'ab'amasaza n'emyoyo egy'obubi mu bifo eby'ekyama abo be tulwanagana nabo. Lwaki bwe tulokoka olutalo luno lubeera lunene? Kubanga tuba tufuuse ba bulabe eri obwakabaka bwa sitaani. Emizimu gituyigganya nnyo kubanga wabaawo oyo atudde mu ffe ate nga w'amaanyi okusinga sitaani ali mu nsi. Naye bino Katonda yayagala kutulaga ngeri ze, yayagala kutulaga nkola ze. Era Katonda yali atusomesa abawangulira mu ye bwe balina okutambula nti n'omwana Yesu bw'abanga ali mu nnyumba yo, ekisooka buvunaanyi oyo omwana akulagirira aba Yesu. Nalabye ekirooto, waliwo ekiseera bwe natambulira mu bulamu nga neemulugunya nnyo. Nabeeranga wiiki natambulanga emyezi esatu nga ndi bulungi ne nfunayo wiiki emu yakwemulugunya. Ekindeetera okwemulugunya, nze ndowooza ng'ayina ebizibu ebingi. Kambasomeseeyo ekigambo olwaleero mukitegeere. Buli muntu yenna oyina okuvumbula nga levu Mukama gy'akutaddeko mu kiseera ekyo. Kubanga eryo lye liba eddaala ery'ekiseera ekyo. Era Katonda ono mulabye, eddaala eryo ery'ekiseera ekyo abeera mwesigwa okulabirira n'okukuuma ekyo leve eyo kw'oba oli. Kati ekitutawanya kye kino, kwe kutunuulira abatuleka, kwe kutunuulira abagenda, kwe kutunuulira ebitulese, kwe kutunuulira bye tutalya. Obulamu bw'ekirokole si bwakulya by'oyagala buli kiseera. Si byakulya by'oyagala, waliwo ekiseera nga Katonda yakusalirawo. Naye Katonda abeera mwesigwa akutegeereza ddala nti sizoni eno gy'olimu si ya nnyama. Gw'ofuna omululu gw'ennyama. Naye ate nga bw'obeera wa musajja wo n'okimanya nti omusajja wange tagula nnyama sizoni eno, naye nga ayogera naawe nti tunoonye ssente tulirye ennyama, ate obeerayo ng'oli mukakamu. Naye wa Katonda olulunkanira ennyama naye nga sizoni gy'olimu si ya nnyama. N'abaana ba Isirayiri baagirulunkanira nga bali mu ddungu naye nga sizoni gye balimu si yaaki? Kati bwe Katonda ayinako we yanteeka, Katonda mwesigwa ebyokulya eby'ekiseera ekyo bye yali asazeewo nti ebyo bye tulya byabeerangawo. Waliwo ekiseera Katonda we yateekako mu mbeera nga tulina kulya kawunga ka muwogo na mukene. Yabanga mwesigwa nti akawunga ka muwogo
nemuke nemwe kali mu nyumba byatuse era olunaku lumuna mala kuyomba ne nemulugunya ne ngamba ye mukama omuntu alirye bimere binalitu sawa tetuina yo kuchikacha merendala na akabuzamu enaku satu enaku satu nga mu nyumba temuli bikaunga mukene temuli kaunga ka mwogo ne mfukamira wansine mugandi sebo mukama ntegedde amakulu ga kaunga ka mwogo ne mukene bize era nabisa ninga alinga nga tutanga mukumanyi ekiseera ne kituuka nayogera nange nanga kati akaunga ka mwogo konka bajeeko era yamala kutulaga nagamba naye kati akaseera kogenzeemu kama toke neera nga mulirako mukene eyo dara era yakirabirira yakirabirira norunakulumu nzijukira naina sente nimwamba naye nemira ndaba lero tebagisira kangule gine emira mingi ekiro ya numba na ngamba sikudangamu okula banakavera kemiera na kujja kulevo yemiera oli wankota na yali kulevo yenkota tayinamba emba muki mukene ekisera ne kitukana ngamba ndikakati ne levo ya mukene njikujjeko ogenda kusigalanga oli amatoke ogateko ne mere ndalalala ne bintu ebiralalala na yengo oli anemba ze zoyagala olegede chengamba ekyo nacho kyali kiki kisera kakomulabe sitani kya kukola akupakusa akupapya ekimu kukireeta emirembe kwe kutegeera eddaala mukama lyaba akutaddeko ekiseera ekyo Katonda bwe yali aleeta abaana ba Isirayiri ng'abayisa mu ddungu yabateerawo ekyokulya maanu era ng'ayagala basanyuke ne maanu kubanga Katonda yamanyi eby'omwoyo n'ebyomunda nebiddako bwona akaabirira ennyama mu ddungu eddungu ne libeera mu ennyama kaakati ekanani ona alyaki kubanga Katonda buli muntu amutegekera yakaseera ka ane ngako bakayita ane oba ane ya oba ane piriyodi ngabo bagandi abafumbo baliko mu ane ki kaakati oba olaba bagenda mu bufumbo nga beemanya amanyadda tebabeera na ane muni bwati omusajja ogenda muwaki ekipya era n'embaga zaabwe bw'oba ozitunuulidde tezitera nnyo okubaamu zinyo kyamaanyi era abantu bamanyi okufuuza tyo aba abafumbo bapya oba batukuza bandi batukuza wamu n'aba balaba essuubi ne likola litya libagwamu na bambi batukuza kubanga bamanyi naye bwe balaba abaana abapya oli abaaga ti oba omuwala alowooza ki oba ye omulenzi alowooza ki otegedde kati abantu basukkawo ne balengera n'awala limota ndowooza kati oli aga nti mutuviire ne ku mbaga tubasiibule tugende mu ane ki mu ane oba ane biki oba ane maazi oba ane ya oba ane omutegedde kyobeera oyagala naye Katonda akutegekerayo ekireeta emirembe kwe kutegeera nti eno levo mukama ajintaddeko kati bw'otegeera nti eno levo mukama jantaddeko ekuwa emirembe kubanga obulamu bwaffe obw'ekirokole bwawukanira ddala n'obulamu bw'abantu abatali balokole obulamu bwaffe obw'ekirokole bulimu okukkakkana n'okutabagana n'okukkiriziganya ng'okkiriziganya ne mukama wo gwe bayita Yesu ate abantu abatali balokole bo bennyini be basumba b'obulamu bwabwe alwananga ye kino nkyagala era bw'oba ogoba sipiidi yaabwe ye yennyini yeepima gino gy'emyaka gyange egy'obuvubuka gino gy'emyaka gyange egy'okuba nti ndabika bulungi ebbina kweriri entumbwe kweri kino nange kyekyokulwanyisa kyange akabina bwe kanaagenda naasigazaaki entumbwe bw'enaagenda naasigazaaki okitegedde kye ŋŋamba ayina okukozesa ebyokulwanyisa bye mu kiseera ekyo abikozese bulungi bimuleetera omusajja ebyo bye byokulwanyisa bye feesi tennayiika naye ate ffe tulinayo ekyokulwanyisa kyaffe kye bayita Yesu amakulu gaakyo ge gano okutabagana ne mukama Katonda wo
Awo lw'osobola okutwala obulamu n'obujja ku ddaala n'olyoka obwongerayo ku ddaala eddala. Kakati ono omusajja gwe bayita Yusufu bw'abeera n'omwana asigala amatuuga ag'omwoyo agaggudde nnyo okusigala ng'awuliziganya ne Katonda kikumi ku kikumi. Kubanga omwana gw'alina mu nnyumba si mwana ng'abalala. Ono omwana bw'abeera mu nnyumba ayiganyizibwa nnyo anoonyezebwa nnyo. Kerode amuyigga. Kambabulire kino bassebo ne bannyabo, buli lw'obeera ne Yesu Kerode tasobola kwebaka. Kerode gy'emizimu gy'ekika tegiyinza kwebaka. Oyagala kubeera mugagga asoose mu famire. Oyagala kukola mbaga abe wamwe gye bataakola. Bw'oba nga wakkiriza Mukama waffe Yesu ng'ebyokukola enjawulo okole abalala ab'ewammwe bye bataakola olwo nga tebiri mu ggwe wakkiririzaaki? Omuntu yenna ayakkiriza Yesu akkiriza nti najja kuwangula mizimu. Buli lw'ogamba nti nja kufumbirwa embaga ab'ewaffe gye bataafumbirwa kitegeeza ki ekyo? Kiki ekyagaana ab'ewammwe basenga abo okufumbirwa embaga? Gw'olowooza okyogera bwogezi bakugambye wali tebayitawo, buli ayitawo bamutta, gwe n'ogamba nti ŋŋenda kuyitawo. Okulowooza okuyitawo sooka olowooze ku batta abayitawo. Awulojja okutugamba nti ogenda kuyitawo tukule ekizibu naye bw'ogamba obugendi nze nja kuyitawo si byamalala si byakajanja nabali abafiirawo baba bazze kuyitawo naye beesanga tebayiseewo. Taata we ayina emyaka emeka? Kiki kye yakola ku nsi? Ewammwe biki ebitambula? Maama we yazaala abaana mu basajja bameka? Yafumbirwa amali ameka? Amayumba ewammwe agaliyo ge bakuliramu? Taatawo baganda ba kitaawo? Abamu mulina baganda bammwe abakuze? Amayumba gaabwe gafaanana gatya? Osookanga n'otunuulira amayumba g'abeewammwe naawe n'olowooza ku nnyumba gy'ogenda okuzimba. Naye bw'oba toyagala kuzimba nnyumba ng'abeewammwe ze baazimba, tunuulira nnyo omwoyo gw'abazimbisa ennyumba eyo. Bwe baba boogera emitawaana, ebizibu ebyabalemesa, ebizibu ebyabakwata, tebaabyagala. Tunuulira ekyalwanagana nabo okubalemesa. Obulamu bwakutunula, obulamu bwakulowooza, obulamu bwakubaako ebintu by'olengera n'obyekenneenya, kubanga luno tuli ku lutalo. Yesu bwe yali asomesa yagamba bw'ati, ani agenda ku lutalo nga tasoose kubalirira? Kati bwe tuba tubalirira tubalirira ki? Omuntu yenna abalirira olutalo asooka n'apima amaanyi ge, bw'amala n'apima amaanyi g'omulabe we. Singa totegeera maanyi go n'otategeera na maanyi ga mulabe wo, olutalo togenda kulusobola. Era bw'onaagendayo bajja kukuba. Dawudi bw'agenda ku lutalo nga waliyo Goliyasi agamba bw'ati, omusajja oyo Omufirisuuti, Omufirisuuti, ŋŋenda kumukuba. Era nze mumbuulire, awangula Omufirisuuti agenda kuweebwaki? Ne bamugamba nti katukutwale wa kabaka. Kubanga we tatunoonye eddoboozi erifaanana bwe lityo, tetuliwulira. Abalala bonna boogera eddoboozi era baayogeranga bwe bati, Omufirisuuti oyo kyavudde agolokoka, ekyo kye mulaba akola kuno kusoomooza Isirayiri. Ekyo ne bakyogera ennaku ana. Ekigambo ekyo Omufirisuuti ono asoomoozezza Isirayiri. Dawudi n'avaayo ekigamba ekituufu y'Omufirisuuti anaasoomoozezza Isirayiri. Naye anatta Omufirisuuti ono n'ajja ekivume ku Isirayiri anaakolebwa atya? Kubanga bassebo ne bannyabo mmwe abampulira n'abanda bamuwulire kino, ekika ky'ewammwe kyetaaga okuvaako ekivume, ennyumba yeetaaga okuvaako ekivume. Waliwo ekivume, waliwo ekivume, waliwo ekivume, famire zibeeramu ekivume. Nze nakula ndaba ewaffe nga tebavuga mmotoka,
Nakula ndabe wafe ngobu yumba bwa kweso nseka. Nakula ndaba bachitange nga bakola. Ne nga bafundikira bazimbi obuyumba yumba obwengeri geri. Ne kamumalira man. Na ye kyalo ne kimwebaza. Kitange yazimba akayumba katonotono nyobwe kati na akateka umu ka asose kola boys quarter wansika miti kataka waguluka mabati na ye ku kyalo kyonno olwokuba kwali kuli ennyumba ezesubi nga naffe tuwulira tuli babode muli banene na ye banene naye nga wali awayinogende ennyumba enamba tazimbyewo nalyoka matiza matiza wo wano sizimbyewo zino nsose boys quarter mukyalo bazimba boys quarter kiwaguranze n'entuuka okuva Masaka ng'akayumba ka bisenge olw'okubako kamabaati si kasubi mwe twakulira naye nga ne ku kyalo abamu batuyita abaki abanene otegedde kye ŋŋamba kakati obwo bwe buyumbayumba na guno ogujwa gye yateekawo era n'ateekawo ya miti kati tuli mu kukwatagana twamaze okukola bulooka na biki ffe twagala okumuzimbirawo ennyumba etegeerekeka olujja lwa kitange nakula ndabanga eggaali maanyi ga kifuba Roadmaster zaani omusajja avuga Roadmaster namwewunyangako ekintu kimu yagendanga mu trading center nanywa omwenge yavuganga eggaali okumanya yayina ekisa Katonda gye yali yamuteekako eggaali nga temukuba mukubu eggaali emukuba waka yajjanga n'eggaali ye bw'ati anywedde omwenge n'akuba eŋŋombe ng'agituusizza ewaka kengere bw'akuba bw'ati kengere waliwo n'obugombe buno obubeera ku ggaali kati yabeerangako n'eŋŋombe ne kengere era nga kwe tumwawulira w'amasappe asooka kengere Mama nagayiga gendo ogulire kitaawo. Kakati naye nga nakyo nakimanyira nti omwenge bwe guba gunoze. Eggaali tumusika mu nsike. Naye temukuba ku kyalo. Emukuba mu lujjalo ate tabula. N'omwenge gwe takola atya? Tabula. Era nze olw'okuba nze nali omulenzi ati nange nga nkyali muto. Sebo okukikiitana n'eggaali. Nze omulimu gwange kumuggya mu ggaali. Nze mulenzi. Mukyala we kusitula mwami we kumutwala mu nnyumba. Nze sisitula muntu mwana na ggaali maama yasitule omuntu n'ateeka luddawa obwe bulamu ate ng'ekirala kye mwewuunyako ssaawa 12 yazuukuse dda agenda mu mwanyi kasita yeeyiwangako amazzi amabisi ng'abanga atanywedde mwenge 12 ali luddawa ajja kusiiba mu mwanyi ze akole ziba zikoonaawo 12 emwanyi zaziveemu anaabeko bulungi nnyo bw'amala okunaaba ayambale ayolekere eggaali ye agenze mu trading center era alikomawo 8 ng'eggulo bwe yakoze eki bwe yakomyewo n'akola obulamu bwe bwonna emmotoka yagaana ennyumba yagaana naye nalabiraawo mu famire nga nsoose ogula emmotoka bwe nagitwala Masaka nanga yiga mpezezza mwana wange emyaka 6 sigulanga ku kidduka kya muliro naye gwe oguza emmotoka obwongo bwange ne buŋŋamba nti nina ekintu kye nnakutula ategere kye ŋŋamba ennyumba gye natandikirako nabadde njogera ne mutabani wange omu ng'azze okumusabira nanga nti musumba nazimbye w'akayumba naye nasoose breakfast ne mugamba nanga nti akayumba ke nasoose kisenge na ddiiro bakayitaani naye nja kumala nzimbe ekyemisana n'ekyeggulo owulira obulamu nimuga nti itofaayo kasita oli mwana muto bwoba watandise ne breakfast ojja kuzimba lanchi ate ozimbe nani ne sapa kati eyo sapa yo aba yefundikira amagenda mwakaddiira nze bwe nasaba eyandibadde breakfast natandikira kalina otegere kye ŋŋamba amakulu gaakyo wabaawo ekintu ky'otunuulira nonga ni kino oteekeddwa okukyambalira kyatawaanya waffe kyatawaanya kitange kyatawaanya mmange naye nze ka nkyambalire nkikole ntya olwaleero twogera ku Yozefu Mukama amugamba dusa omwana
Bwoba ona awangula olutalo luno olw'omwoyo ekisooka ngambye bwe nti ebimalamu amaanyi tegeera Mukama wa levo kwakoze eki kati Yusufu ono ategeera Mukama kyamuyitidde ategeera kyali kubanga buli lw'otegeera Mukama kyakuyitidde nekyoli kyoyingiramu kyonna towulira mitawaana naye otuukiriza buvunaanyizibwa bwe abantu abakazi abalina amagezi anyumirwa okuweereza bba tukitegeera nkwegamba weewuunyiza ddala obutonde bw'abakyala kubanga abasajja abamu bwe babeera n'abakyala tebafaayo naye omuntu ateekeddwa okussaamu ekitiibwa okufukamira kw'omukyala musajja gw'oyinza okufukamira singa omusajja yafukamira ate waliwo abali siriyasi buli kwoleetane eneetoola kulikayose naye amaviivi ago gaawetaaweta buli kaseera n'osanga ng'akinyumirwa okitegedde anyumirwa okubeeraawo ne bw'aba n'atambula n'ategeeza bba anyumirwa nekyagenda okukola mu ssente ze n'akigamba bba anyumirwa n'omusanga nga kimunyumirira ddala olugendo amala mmusaba bw'aba ayina kyategeeza amala mune bw'aba agenda kukola bw'ati hani mbadde njala tukolebwe kuki hani mbadde nsaba hani mbadde ngamba mbadde nonteesa ngenda gendako mu saluuni olwaleero ne bw'aba abadde talina byagenda kukola waka naye omukyala ow'obuvunaanyizibwa awulira ng'ayagala era ategeeze kuba leero ngenda kusiba muki tekyakinyumirwa otegedde kye ngamba kubanga akimanyi nti buvunaanyizibwa bwange obwo bwe butonde bwange ndi mukyala nze njala obuliri mukitegedde kye ŋŋamba omwami ayinza n'obusigalamu n'abumulekeraawo ye n'ava gy'avudde n'ate mukola ebirala n'obuliri n'abukola atya takyeganya kaakati n'omusajja n'anyumirwa obuvunaanyizibwa bwe ago ge magezi otegedde kye ŋŋamba waliwo omwami omu ali mu amerika kati olunaku lumu nasa omukyala mugagga omukyala n'asigala kuno n'amugamba nti nze genda okole ssente mu amerika bwona amala okuzikola kati ompasizza ojja obeere ddala kuno naye nze engeri kuno gye nninako bizinensi zange sijja kujja muzira gw'ewamu eyo naye nja kujjanga kati bombi balina ssente nja kujjanga oba gwe okola otya omwaka ogumu ojja ekiseera ekirala nange ne nkola atya ne babeera mu bulamu obwo naye omusajja yaŋŋamba bw'ati ti ennyumba omukyala sinnamuzimbira namusanga ayina amayumba ge kati ate siyinza kubeera mu nnyumba ya mukyala nze obugagga obwange bubadde bwa amerika naye ate omuntu ono gwe nayagala n'agamba ye tagenda kubeera mu amerika agenda kubeerayo muki ye tajja kukaddiira mu muzira ajja kujjanga bugenyi naŋŋamba naye engeri kati gye sinnamuzimbira nnyumba ekisooka ennyumba ngisasula owulira nnyumba ye gy'asulamu omukazi mwasula ya totopangisizanga mukyala nyumba muje yezimbira bulaza ennyumba gye yalimu ey'omukyala yayina okugivaamu yo bagifunira omupangisa ate nabo banoonye gye bakola batya kubanga gwe musajja tonazimba oyagala kubeera mu nyumba ya musajja ya mukazi omukazi ono yamugamba bw'ati yayogera ekigambo nekinsanyusa ono yali yawasaako dda yava kuno n'omukyala ne bagenda mu amerika bwe batuuka mu amerika ne bakoppa enkola za amerika okola kiro nkola misana oba ofuluma nga nze nkola ntya bayisiŋŋanya hayi hayi ki kaakati ne bakola batya ono n'alabirira abaana ekiro ono abalabirira misana olegere kye ŋŋamba kakati ne basiibangawo wiikendi wiikendi gye babeerako bonna kugendako autu kubeerako waka wiikendi ennaku endala fuluma nyingira kakati olw'okuba obulamu bwa fuluma nyingira n'emirimu mugikola kyenkanyi bw'obanga gw'omusana omusajja emisana gw'osiibawo gw'osiimuula gw'otwala abaana ku ssomero gw'obooleza yunifoomu omukyala naye bw'adda akole gyakiro okitegedde kakati ono n'amugamba bw'ati nti naye nammwe amagezi gammwe gabatawaanya obwongo nbuteeka mu firiiji n'amugamba onsuubira otya okukutinkiza okussaamu ekitiibwa okumboggolera nga ennyumba osasulako ebitundu ataano nanga ataano abaana ababiri be tulina owererako omu
nangomu emmere gwogula emmere eya wiiki ebbiri nange engula ya wiiki bbiri kwegamba emmere y'omwezi tugiseyalinga kakati ndi musajja naawe oli musajja bw'oba oggola mboggola nangamba nti kakati kyebava babajooga naye oba owulira nga kati oyagalayo omukyalo omufirika eyakuzibwa mu mpisa ezaffe ezawanira efirika oyina okunkolera buli kamu nga totunulidde sente zange ndabe bw'oliva mu amerika nojja nga n'amasanyalaze gwogasasula n'amazzi gwogasasula n'ennyumba gwogisasula ng'ana okufukaamirira kati ale n'ono yali anoonyayo amufukaamirira alaga nti sifayo ku sente ze nsasula buli kimu naye katonda yeebazibwe era afukamira bwe mbogole nga ekyo ki katukijjewo ssebo kati yali teyali anoonya kubanga oli gwe yabeerayo bweyaga nti nga ekyo ki abuuza ki tokiraba nti kikopo kino newo omwana ono ng'akaaba bulala naye n'omusajja alimu amagezi ndi mufumbiro owoza omwana naye nanga taata munyambeko nkyasiika awo omusajja ali mu nnyumba bamusaba busabi okusitula omwana we omwana akaaba kiki kino omwana lwaki akaabira wano bw'ati taata ndi mukusiika mu nnyambeko bibi olegere kyeŋŋamba akati omukyala n'amugamba beera musajja omusajja kutuukiriza buvunaanyizibwa bwaki n'omukazi kutuukiriza buvunaanyizibwaki ebyo ebibiri bwe bigaana n'otaba na buvunaanyizibwa n'ono n'ataba na buvunaanyizibwa toli mukazi n'ono si musajja ontegedde kye ŋŋamba kakati buli lw'otegeera nti ekintu kino nkola buvunaanyizibwa bwange kinyuma kubanga omuntu yenna ow'amagezi anyumirwa okukola obuvunaanyizibwa bwe kati yusufu kino kimunyumira amanya kubanga agamba bayibuli egamba kiro n'apapyani mariyamu nabapakinga ne bayambaza omwana misiri tekirimu nakwemulugunya kubanga ategedde levo kwakola ati buli lw'otegeera levo w'oli ekyo kyekireeta emirembe bayibuli bwegamba amazima omuntu alowooza mazima ki kubanga bayibuli egamba nti bwe mulitegeera amazima gali bafuula ab'eddembe kati buli lw'ogamba nti omanyi nze nategeera amazima wategeera mazima ki amazima ago geegamu ku mazima katonda muyinza wa bintu byonna katonda mpadde omukisa nkyalya bwe nti nkyayambala bwe nti ndisingo sinaba kufumbirwa naye mukama mpadde amaanyi mukitegedde kubanga buli levo katonda waakuteeka waliwo ekisa kyawo otambula toyina akupangisiza nyumba ogyepangisiza toyina akulabirira weerabirira toyina akuliisa weeriisa gira weebaliza ekyo mukama ate ekyo bwebanga kyotambuliramu ago ge mazima g'otegedde ontegedde kye ŋŋamba kati ago ge mazima agaleeta emiki kakati kankweyo ekyokulabirako ekirala bikola yabatuma essula 16 olunyiro lw16 bayibuli egamba bweti ne bakwata Pawulo ne Siira ne babatwala wa naye bwe batuuka mu kkomera ne bayimba n'okusaba ne bakola bati ne basaba okuyimba n'okusaba nga babakubye emiggo nga ne bababonyaabonya ne bayimbira mu kkomera n'okusaba ne basaba baategeera nti obumu ku buvunaanyizibwa bwabwe n'okuwangula be balina okuyitamu okuwangula n'embooko mwezi otegere kye ŋŋamba yesu bwe yali asomesa yagamba bw'ati mugenda kufuna 10 ku 10 ebiki n'agamba abaki buli kimu n'akikola ati n'agamba naye n'okukola ki n'okubonaabona kati n'abasuubiza si n'abasuubiza n'atusuubiza n'agamba n'okubonaabona nakyo nagwo mugabo ku bwakabaka kandi kiki ekikubuzizza emirembe kubanga mpulira sizoni eno gye tulimu nga waliwo omuntu alina okuwangula waliwo omuntu alina okukola ki sitaani bw'akugjako emirembe akutadde ku ttaka madde njogera ne muwala wange omu naŋŋamba bw'ati musumba mukama yampa obuvunaanyizibwa obw'okusabira famire yange nze empagi
era nkirabye nga ne bwemba sibasabira emitawana gigolokoka naye era Katonda mbikulira ebikwata ku famire esabira kino kulabooti n'agamba Mukama akimpa naye ate buli budde bansoomooza naye gwe omulokole ono atusibyeko akaniaga si maama nguli wa mwoyo nnyo ate bafuna ebizibu mulokole eno tusabire ate babeera balina kanaaga naye bwe bagerega nakati kati nagenze ne mpulira okunyiiga okubakyawa okwagala okubeesonyiwa n'agamba naye bwe nnawulidde ekyo ekisa ky'okusaba ne kikendeera nenumbibwa bino nenumbibwa ebyeri nenumbibwa ebyeri n'ebyeno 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 kakati n'ebirooto birooto nemugamba omuntu yenna abeera mulamu wakukola buvunaanyizibwa abantu bategeere kino tewabangawo olunaku n'olumu lwokkiriza okubeera ku nsi nga tolina buvunaanyizibwa otegere kyeŋŋamba tegeero obuvunaanyizibwa bwe butufuula abalamu tuli balamu lwa buvunaanyizibwa Katonda wabaawo obuvunaanyizibwa bwakutikka obuvunaanyizibwa obwo bw'obutuukiriza obulamu olina kububanja kifuba kubanga olina okubeera omukimu kati obuvunaanyizibwa bw'ono omwana famire ye mugambye genda weewaliriza empola toddamu okuwuliriza ekigambo ekikujerega toddamu okuwuliriza ekigambo ekikumalamu amaanyi kola buvunaanyizibwabo ontegedde kyeŋŋamba kola buki ekirala ekiyamba Yusufu okutuukiriza obuvunaanyizibwabwe awuliziganya neyamukwasa obuvunaanyizibwa bibiri mubitegedde okuzuula obuvunaanyizibwabwe okuzuula eddaala Mukama gwakutadde ekyo kyekimu ku kireeta ebiki naye tosobola kutuukiriza buvunaanyizibwa okugyako ng'owuliziganya neyakuwa obukiri kino kiringa kukuza mwana omwana gw'okuza ye Yesu omwana aliko Kerode bw'oba towuliziganya okulaba mu nsi ey'omwoyo kwe kutuleetera okuwuliziganya n'ani ate n'okutegeera engwe z'ani za Sitaani nayogera wano linga ŋŋamba bwe nti towangaaliranga mu kirooto ky'okunenya n'onenyezebwa olwaleero naluli n'olooto okunenyezebwa naluli n'olooto okunenyezebwa n'okisirikiramu busirikizi ojja kufa nga totegedde era towangaaliranga mu kirooto ky'ekiragiro nga toyanguye kukola kiragiro kye kikugamba ebintu bibiri omuntu bw'abiroota ayina kugolokokerawo ku sipiidi kulowooza mangu tegeera Mukama kyakugamba kikolerawo wewali obulamu bwa n'obuwanguzi bwa waliwo ebirooto bibiri ebiteebakirwamu ekirooto ky'okunenya ekirooto ky'okulabula obiwulira ekirooto ky'okukola ki ky'okunenya ky'okulabula ekyokulabula kite kyekiriwa ofuna ekirooto nga kikulabula nti oli mu danger zone tebeebaka danger zone kifaanana n'omuntu ali mu nnyumba ye aba awummudde atadde amagulu ku mmeeza n'alaba omusota naye nga yazze akoze eki akooye atuuse wakazaako ye n'amagulu agatadde ku ki asabye n'akaki akatya aba yakakasa babwati baakakaleeta oba bagenda kkaleeta agenda okulaba nga obulimi n'asigala n'alekayo amagulu aga ti mumpe kyayi ogwo omusota gwo tujja gukuba bannaye mwanange mwanika amagulu tunaagukuba olegere kyeŋŋamba omusota guli mu nnyumba guliko tunaagukuba pulogulaamu zakyayi ziggwa kati ebyo byonna biyimirira mu mpa omugo bwe gwekweka mu gunoonyi muleete amafuta dadadada abantu eyatandise okulwana n'omusota ku ssaawa bbiri nga yakatuuka bamujjukiza ku ssaawa ttaano nga mayiti y'omusota eri wali bwekiri nagan wabadde nnoosabye kyayi
Nama jikatia imu mleke, tulire dale eche gulu. Wabanga babali eche gulu echiyo. Wabanga chai eche gulu. Wabanga babali eche gulu. Waluwa famili ezimu, sawa bili banywa chai, sawa tano ne babali eche gulu. Waba sabadi. Wabi wakadi wana. Oteke deje ngangu. Katijia imu mleke, mletire dalachi. Eche gulu. Eche gulu. Bwaba yabadde amazo okunaaba nga kakyaye akanywa amazo okunaaba kati kaatu ya nyebwati nevulugu yenna huyo mu bisitowa bino mu bijjewo tujagula bamaasa yamalo amafuta tosobola kwebaka mu nyumba ng'omusota gubulidde bwekiri mukitegere kyengamba kakati obulamu bwa kuvumbula ebyo ebirooto ebirabula ebirooto ebikola bitya ebiwoni ebiro njogedde luli ebintu bibi waliwo ebirote ebikola bitya ebirabula n'ebirote ebinenya ebinenya waliwo ekirote ekinenya nga kigandi wakoze ABCD n'ebirote ebikola bitya ebirabula nti kati oli mu danger zone ebirote ebinenya olumu bikulaga ng'oli mu katyabaga bikulaga era ng'olumbiddwa ate ebirabula olumu bikulaga nga kukugambisa bigambo naye nga bikulaga nti yanguwa ba mu danger ki zone ebyo ebirooto ebibiri ebyo tebabyebakiramu ekyokusatu ekirooto ekyekiragiro tonnayonoona tonnajeema naye bakulagidde ekirooto kyekiragiro nakyo tebakyebakiramu olina kukola Katonda akulagira watera kubaawo ensonga bbiri olumu akulagira ng'ayina ekintu kyakutaasa naye nga kino kyakulagira bw'okikola ate kyekikutaasa kino okitegedde olulala n'akulagira ng'akulagira obeeko ky'okola naye abeeko kyakola awo wennyini nga w'otuuse w'oyina okukolera kyakulagira naye akole Choyaga. Kati ebyo byebisiba abaana ba Katonda. Ebirooto bino ebirabula. Ebirooto ebinenya. Ebyo omuntu bw'atambula bireeta nebimuteeka mu mbeera. Embeera gy'atandiyingiddemu. Yeesanga ng'agiyingiddemu. Era n'ayomba. Kale Mukama otubonyeebonye. Ne ntambula naawe kino ne kimbaako. Naye ogenda okumutuuza wansi mu mugaati. Ekyo bwe kyali tekinnabaawo nzuulira ku birooto byo nabaye naloota omuntu najja nagamba nti omusajja oyo akuwase nga bw'omulemedde kenya naye ajja kukuba kyonna kiroota n'omusajja nno nekimugamba nekimugamba naloose okutta embooko nkuba nga bwe ndajja na mama wewe ndeka tonalimeehani kubanga laagwe muli ku maki naye ono gwe weesibaka ayina omuzimu gwa jjajjawo ogwokuba ate naye tagufangako ate naawe katonda tagukuwaddeeko buyinza ate katonda tagukuwaddeeko buyinza kati omala gatwalayo muki nakabina enkya ne balyoka bakusumululirako kibooko n'oyita ne katonda ate katonda waba yakulabula kwegamba abantu bategeere kino katonda alijjento katonda yakola ensi tagaana muntu kukola kyayagala kukola eyo yensi akikulekera ontegedde Katonda kasita yatonda omuntu mu lusuku Edeni namuntu namugamba nti togulya omuntu n'awalaza empaka n'agamba nti nja kugulya ne Katonda n'agamba kakati tofaayo nze maaso go ndaddewo ebintu bimeka omukisa n'ekiki okufa n'obuki genda ku nsi londa ky'oyagala Werondere. Era abantu balumirirwa bwereere. Abantu balaba abantu abakola efujjo ababeera mu bwakabaka ne bagulumira ensi ne bagiyita yaabwe omuntu ono ali wansi n'aluma amanyo nagati Mukama naye abantu bano nga bagulumidde omuntu bw'alondawo okufa Katonda amuleka n'afunira ddala kufaako. Kanyonyole na kino abantu bakitegeere waliwo ebikolobero omuntu byakola oyo Katonda ekisa kye n'akimuggirako ddala
Ojagala jangamba. Na mutana mugamba. Sogera kubarukose. Njogera kubantu bonna. Abantu babira kechisa buli muntu abira kechisa. Na yu muntu aine ebintu byasobola okola. Katonda naga ndikati gwe. Oyo mutadde. Ojja kukungula nga ebikolwa byo bikola bitya. Bibiri. Ate abantu bategere nti ensima kungula. Ensima ki? Makungula. So kati nze maliriza enjiri yange ya leero. Bwe tuwogera ebirooto omuntu osobola okumanya nti bino ebirooto bandabula. Neetaaga kugamba nti bw'oba otambula omuntu n'akugananga gwe eyo togendayo kubanga ebirooto ebirabula tetusobola byogera ne tubimalayo. Naye omuntu asobola okuzuukuka mu kirooto kye n'amanya nti kuno kwabadde kundabula. Ebimu ku birooto ebirabula bitera nnyo okubeera okuloota ng'olina omusango. Oloto ino omuki nga bakuvunaana bakuvunaana ate naawe omusango ogwo ekirote umu ekirabula naawe olagala ng'omusango ogukoze eki obye kati lowooza kukubba kubanga abantu bagirayo musumba ennaku zino byendo lowooza kukubba bwebba ebintu mu supermarket kamera ne zikukwata kiki ekiddako kukukuba kukwambula efujjo lyonna nga babaaga nalabye omuvubuka muwanvu nnyo bw'ati olwamukutte ku ttaawo tebaamulekedde yadde akagoye bali baakoze effujjo lyabwe bamwambudde essaati ne bamwambula empale ne bamwambula ak'omunda kasita baategedde nti ali bute nawogati kale fuluma kati n'agenda awo naye omugwe nabadde ndaba naye naga nti kati awo kye nkola mbeera mulalo paka nga ndiwak nobako gwokanga kutumulidde nnyo gwotiisa ekitegedde kyeŋŋamba paka lwotuuka ewaka naye oyinza okwekaza kubanga woyita tewali akolakiate ekyagenda okulaba ng'akulaba mungu obikeki okujjako okola ekyobuzira n'ofuna ebiragala naye era abakulabyawo kubanga yafulumira ddala bati nga naye alinga omusirikale neyesimbira ddala tebaamukuba bo baamwambula ngoye kwegandowooza baakiteesa ne baga nti ajja wano tumukole tutya ne baga nti tukooya ababbi ngoye oba oli mukazi wa kitiibwa oba oli baagira nakugisa gwe jjamu engatto jjamu esaati jjamu empale tatatata jjamu naawe yo kenyini nazikola atya kyeyeyambula kyabawa kyeyeyambula kyakola atya kyabawa naasigala mukumi ne baga jjamu n'ajjamu ak'omunda nako n'akabakwasa ne baga nti nakola atya nakunta kaati oyina okufuna ebi osiba feesi naye kale kati ekyo tukyogedde naye mu mubiri osobola okusibasiba feesi naye okuswala okw'omwoyo kunene otegedde toyina weweekweka kaakati ki kyenyogedde ebyo oba bipapula papula n'ogibuzaabuza ofuna ebiri awo ebitosi n'ogimatamata mpaka lwotuuka ewaka bwoba oyina omukyala n'abaana gwomanya kubanga ne mane paasi tebagimuwa nti ne bwaba abaddemu n'akasente bo baakola effujjo lyabwe n'essimu tebagimuwa genda nga bwe wava mu ggulu nga toyina kantu olyoka otegere ogenda genda nga bwe wajja bwe wava mu lubuto lwa maamawo ensisi nyangu bali babadde n'ekibonerezo tebatawaana byonna leka engatto leka wano sokisi leka wano engoye zonna leka wano n'essimu yagenda talina yadde akantu kati ebirooto ebyo biba biraga nolabanga mulabanga weeyambudde mulabanga oyonoona mu katale ensi yonna ekulaba omusango ogwo n'otulako wansi n'ogamba guno muki kati kino ekirooto kya Yusufu kimugamba dduka kino kya kiragiro yanguwa emirimu gijja kufa yanguwa amaka gajja kufa kati abantu obulamu babutwalira awo bano be bagenda otusaliza omusango tosobola kutegeera kulabulwa kwogera ku mirimu gyo enkyo onaabuuzaani tosobola kutegeera kulabulwa kwogera ku makaago enkyo onaagabuuzaani tosobola kutegeera kulabulwa kwogera ku baana bo enkyo onaabuuzaani
Omulamu sikutambula butambuzi tutyo mulambalo. Aleluya Yesu ozana. Ekitiibwa kikugwana. Ezo oziyimba olaba. Weke nyini ne we settinga mumaani. Mu kisa kya Katonda. Ekyenkomerero mubenga n'amaanyi mwani. Mu Mukama waffe. Lwaki batulagira? Kubanga amaanyi gwogeeteekamu. Ntegedde? Gano amaanyi. Gano amaanyi tegatugwako bugwi. Paka kati kambabulire kino. Omuntu agejja nga tategedde. Nze nali mutono. Nga gwe nkusinga obutono. Oyambala saizi ki mutwalo? Mutwalo njambala asatu. Oweza asatu mwebiri? Nze nayambala abiri. Asatu mwebiri? Asatu mwebiri. Wajipima wala kugamba? Najipima. Nali nneka nani. Kubanga nze nayambala nga abiri mumusanvu. Natambuliranga mu 28 29 ne wabawo season je nakogga nagenda okwepimanga nyambala 20 mumusanvu season yeyo je nalira kakaunga ka muoga ne gundi banze najibera mu ngate nsiba nnyo 20 mumusanvu awakakende bwogolaba buno obuwala obutini obwo obuwala obwo obutini babwita bwani obwo we bumodo abiri mumeka mumusanvu nga in fact waliwo ekiseera nga bwe siteekako kkooti siva waka nga nange neewulira bwe siteekako kkooti empewo enkube naye bwe nali ntandika okugejja saamanya abantu be baŋŋamba nga ti kugeze nagenda okwepima olunaku lumu nga ndi mu 38 kira 38 si kiro ekiwakyo asatu mumeka kakati eyali owe 17 bwotuuka mu 38 oba oyongeddeko mmeka era okubisizaamu emirundi ebiri n'okusoka otegedde kye ŋŋamba so njagala kusaba saala ebyo tunaayongerako ku lwokutaano naye ebyo bitufuula ab'amaanyi mwani ate ne bitufuula abaaki nsabye ekisa kya Katonda n'amaanyi abantu bafuna obuwanguzi emyoyo egibuzaabuza emyoyo egirimba emyoyo egiwakanya emyoyo eginafuya muwangule enjiri eno nkyagitwala maaso abantu tegedde kye ŋŋamba Dawudi alina ekirebyo olunyiri lwe yawogera mu Zabbuli n'agamba bw'ati nali muto kaakati nkuze sirabanga mutuukirivu ng'alekeddwa newankubadde abaana be olunyiri olwandugamba bwe luti abaana be banoonya ne bakola naye sirabanga mutuukirivu anoonya mukama taabulwe nga kintu kyonna kirungi ontegedde kakati ebyo bw'obigatta obutuukirivu buli awo kubanga abaasigala mu Yerusaalemi abaana baabatta olumu ebintu bye tuvunaana Katonda giba mitawaanaga waliwo omuntu okufa kwafa esirwa kubanga badayimufu ye naafa kubanga okufa bwe kwajja teyakutegeera nsabye ekisa kya Katonda kikusisinkane mukyala wabeewo ekisa musajja gwe nawe mukazi gwe kikugwako otambulire mu maanyi ne mumafuta ne mukwansi olabe omukono gwa Katonda Friday beera nange enjiri eno ogisindikirangako munno gw'omanyi nti wa mwoyo ne bw'oba owulira taagigumiikirize kutula mu odiyo obeeko k'omuwa naye abeeko we yeesetinga kubanga bwe buwanguzi njagala kubagamba kino tulinga abatambulira mu bulamu bw'okuyuuga naye ate okuyuuga tekutusobola muntegedde omuntu bwe yeekwata bino abakulaba balabanga gwayuuga balaba naye nga okubanga ekitulaga nti tuli b'amaanyi tekwe kuyuuga kubanga abaawulira nti Kerode akedde kutta baana balowooza n'owa Yusufu ambye omukazi kyana kye kibadde kinyirira batugambye Kerode asa abaana
bagenda okukonko ne wa Yusuf ennyumba temuli muntu yadda bagambaminiwoza ate bo bawambye bawambye basse bonna bonna nyumba yonna oba babawambye kuba n'emirambo tegikola gitekirabika ndowooza Yusuf bambye engeri gyali owakajanja babadde batta omwana n'abogola abasirikale ba Kerode bababogolera kakati ndowooza ne bakatuge katukutwalira eddala ne mukyalawo n'omwana oluvannyuma nga Kerode amaze okufa eyali yeesenzezza akayumba ka Yusuf yali alyawo ng'akongo tewajjuuti batugamba yafa alo batu gamba ya kuna wafa baku tuwa mumaraga bikambu batu gamba aina mkama amaraga fa amaraga ye wali obu wangu zibuafe baro woza wafanga joli oli kumasamu katonda ya mkama digende emisiri okuzo mwana nata mtegekede wana bambu na kuleta feza nezabu no mugabo nagenda ne feza ate wa molezi enteekateeka ya katonde yaliwo emisana bwe bale katonda tamugamba genda ati ewe awe tunaatani waje enjiri ya otogira banga katonda takusengula wano nga tannakuwa kati bw'oba omala gasenguka abagezi obalesi gw'olulira olugambo pokopoko enjabatabaana warawarawara katonda agambye genda ng'odduka ki abaleeta ebirabo bagenda okutuuka naye abantu abaliko ekisa kya katonda abeerawo ebirabo ne bijja n'amala okubikwata katonda n'amanya bakuwadde feeza bakuwadde zaabu bakuwadde omugavu obwo obugagga ate byo bya bugagga biba bintu bitonotono ne Mariyamu naye mugezi ne Yusufu bye basooka mu nsawo kana akatanda kasigale temuli ssente eno TV tunaagulenda ne bakwata feeza ne zaabu olutuuka emisiri amayumba gakuno gasente mmeka ono naye ayina n'omulimo gw'okubajja kwe kupangisa wano kwe kubajjira wano kale mukama abatuweera omukisa tugasiima amina.